Okay, tulaba era tugobera ebityo byasobodde okubanga bibera naye era ku lunaku lumu n'abamu ku bannakibiina kya National Unity Platform abakwatibwa ne baggulwako emisango egy'enjawulo egimu ku gyo egy'okuba nti obaolyawo beetaba mu nnyiriri zeefaananyirizaamu ez'amagye n'ebikolwa ebyagala okwefaananyirizamu bikolebwa mu magye nga mwabo bwe muli omumyuka w'omwogezi w'ekibiina kino Waiswa Mufumbiro, Sauda Madada n'abamu ku bakuumi ba Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze w'ekibiina kino mujjukira bwe baali bamutegekedde akabaga ke akamazaalibwa ge. Kakati bano jo nabo babadde bazze okubanga basaba okweyimira wakiri babeere nga bawuza nga bava wabweru nabo Ssekukkulu bagirire ebweru naye enteekateeka zaabwe tezaawedde bulungi era bakuddeyo mu kkooti bongere okulaba ng'ensonga bazimumuunya. Wabula bano bagenze boogera ebisongovu n'okulangira bamu ku babadde mu kkooti okuba nti obaolyawo nabo emitima gye balina giringa obaolyawo jjanjaba bo balabika nga nabo tebalina bantu balina kubanga balumirirwa kale kino kikola otya nga bibiri ebikolimo ebyenkoko bwe bagamba ebitataka mu nnyindo zaabwe babadde bagezaako okulaba nga kino bakijjawo katulabe ku mboozi eno. By the ruling, let's pray for Uganda, let's pray against impunity. We knew that before we even came here that the court is going to follow your line. The court is on trial. We are not criminals. It is court that is on trial. We are not criminals. It is court that is on trial. We are not criminals. It is court that is on trial. We knew that it would happen and it has happened. And we are not in fear. We are not caught up in fear. This country will be liberated at one time. People power, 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 power. People power. We the people shall defeat the tyrant. Ensejja kulundulwa mu kiseera ekituufu tetumwera na katengo tulina okubanga tulemera ku mazima tetulina musango ate ne kooti naye eswala ekigambo mandetole kiri clear nnyo naye tumanyi nti omulamuzi atiisibwatiisibwa abantu ba kooti batiisibwatiisibwa amagye ensi yaffe bagiwamba nga bwe mulabye kooti beri mu buwambe tetuli bamenyi b'amateeka tetuli bamenyi b'amateeka bannayuganda mwebereremu fe tetuli bamenyi b'amateeka. We are strong for what we are fighting for. We have conquered the fear. We don't push no. Olunaku lw'eggulo tebyabadde ebyangu oyinza okugamba nti byabadde biralamuko oba okozeseza olulimi lw'ennaku zino olwogerwa kulu batabuseemuko kale ezo ensonga nazo zikyali bwe zityo. Njagala kugendako omusajja Ssaabasajja Kabaka eri ebuddwa eyo olunaku olw'eggulo Pulezidenti Museveni yabaddeyo nga kuyegana okunoonya akalulu naye nga sinaba kubanga ntuuka ku ye kennyini waliwo ate akatambi akalabiddwako ku bimu ku ebyo byennyini ebivunaana abo abolabyeko ku lutambi lwaffe awo ku screen kuba ennyiriri zeekuusa ku z'amagye twalabyeko ababadde mu nkambi y'NRM nga bagezaako okukola ebintu bimu tugamba nti owaayi bano bo tebamanyi kituuse ku bannaabwe bakyatuuka ku bannaabwe beenoonyeza ki naye kasooke tukulage katambi ako.
Okay, kutereezaamu zezo ezimu ku nnyiriri poliisi zetayagala nti oba oliawo ennyiriri zino bo bakiyita procession eziyinza okuba nti ziremesa abantu okukola emirimu gyabwe naddala mu kaseera ako we zibeera nga abantu bagoberera abamuka we bawagira oba nga batambuza obuwagizi bwabwe so mbanyala kutereezaamu awo katonotono nti oba olya poliisi n'akakiiko k'ebyokulonda baga nti mu nnyiriri zino abantu nga bagenda oba olya okusinkana abakulembeze babe baagala okuba nga bawagira ate oba olyawo bataataaganya emirimu gy'abalala so kiki batugamba nti oba olya poliisi ebadde erwanyisa nnyo enteekateeka eyo naye abo tubalabyeko katulinde tulabe poliisi kiki eneeyanukula ku nteekateeka